damu kuvuma abana nakuba kyobola bwoto. Sisa bulungi otegera bulungi olina amagezi. Lwaki sisa bulungi lwaki sitegera bulungi? Gwantu ale manju. Wanywera kabega wayonka bere. Nayonka bere siringa gwe bagabirira ku kiwottonono. Wanywera kabega gwa mata waga. Gwe bakugabirira ku kiwottonono anti ne bere wali tolisobola lekera ovuma bakadama. Buli muntu alijjali kukyusa bulamu bwe. Buli muntu alijjali olw'ensonga ze. Buli muntu aliwo kufuna kigenda maaso. Kasamirira laba omumu omunene. Wakula mumwa. Ah, gwoyinaki eyo kiro y'embizi gy'ositudde. Oyinaki? Gamuyika, gamulinga ng'enkoba. Amabelebele gatya ssebo? Teriyo bere lyangu alirinanywa nto bweti. Teriyo bere lyangu alirinanywa nto bweti. Yasana. Nse maama. Toddamu vuma banno. Todda muvuma banno bwakadama buli muntu ali gyali kukyusa bulamu bwe kukyusa mbeera ze. Otherwise naffe tugenda kuvuma. Tolowooza nno bwe tusirika tetusobola kwevuma. Taliyo. Taliyo todda temu Rama byonna bikole vuma kola ki naye toddamu vuma kadama. Buli muntu alina ensonga lwaki alimu akadama nawe oli ssekadama. Oli ssekadama. Rama njagala nkubuulire bw'ova ku mulimu gy'ova n'ogenda ew'omuntu yenna yenna n'owumulira n'ofuna ekyokulya yajjanga kadama. Lekera awo vuma bakadama. Buli muntu alina ensonga ze lwaki alimu akadama. Olina ensonga ze lwaki ovuma. Nze nsobola kukolerera mikono gyange ne sivuma bantu. Toddamu vuma banno, toddamu kyobola banno. Oli kadama mulaba omumu omunene, laba amayindo, laba omutu omunene. Isa nebezaawo. Oli kadama. Obadde ki? Ani akubezaawo? Obadde ki? Ani agambye mbu akubezaawo? Yes, ndi kadama seewakana naye toddamu vuma bantu. Buli muntu alina ensonga lwaki ali kadama nawe alina ensonga lwaki oli ssekadama. Toli kadama. Ndi kadama, proud kadama, bati ya keni ya kalba ya wasak. Toddamu vuma bakadama. Siri mutegeera. Ate lwaki oyomba nga nkuyise kadama oba ng'oli kadama? Anti toddamu bavuma lwaki ogamba muna buli kadama musiru? Buli muntu ava mu nsi ogenda okukola ky'ayagala nga ogenda mbaka nawe oli ssekadama. Toli ssekadama. Nayombyeko. Nze siyombera kubeera kadama. Nyombera nti ovuma kadama. Buli kimu bikadama. Bisekadama tebiriiyo, gwe kisekadama toliiyo. Gwe kisekadama toliiyo. Bakadama baveeko. Yes, kisekadama nga naye bwavuma banne bikadama. Wabula omusajja akutwala wafiirako emmese. Mukwano nedda noonyereza kati gwe Rama si buli kadama nti naba aba yeeremerera ekyo ky'oba omanya si buli kadama nti aba yeeremerera ate n'omuntu okuva gy'avudde ogambye ŋŋenda eri nkole akyusa bulamu bwe nkyusa bulamu bwange gwe Rama naawe bakuyamba buyambi okufumbirwa nga bw'ogamba abalala bayamba bayamba obbawasa naye bakuyamba buyambi okufumbirwa banno baasomanga ng'okukutana basajja. Nange nasoma gw'omanyiddewa nti saasoma. Ogwo mumwa gusoma. Gwe egyayiga okuvuma obuvumi olowooza gyasoma? Kulinganga akatayimbwa wasomera waggwe. Gwe omuntu ogukulinanga zino ku mugumu z'abawalabu. Zino ku mugumu ezifumba gahuwa. Olowooza oyinza okubaamu akategeera. Ogwo ogutya ogukulinanga gumugumu z'abawalabu. Emwe kulinanga eno funjaalo z'abawalabu ze banywera mu ggaawa. Rama, stop abusing kadama. Lekera ovuma kadama. Oli kadama ekibi. Owulidde? Alega omumwa omunene. Gw'alina amalo, gwa buli kimu olaba nga you're perfect. But toli, lekera okuddamu okuvuma bakadama. Nawe oli kadama ekibi. Ekibi, oli kadama ekibi ddala.
Kadama wewe alisema kwere ganono kubanga taina magezi tategera. Bote gerera gye bali. Nere kera wovuka bakadama sio kwa abusing bakadama. Sio kwa abusing bakadama na wolichi sekadama. Ate chiseka dame chibi. Echa lemererwa. Kwa lemererwa. Chiseka dama wele merera. Ama shoni. Sharom kangu ya mbeko. Sharom kangu ya mbeko. Ama chandikila utugene maa. Rama you're too much. Rama njagala mkugambe. Sibuli mkwafunye senta inakwela ganga mwe. Rama ino manyati wakadama vajijiba nilakula. Nebu omwa ina watu use. Ochitegera. Nayo ntumachi okuma bakadama okuma banno obayisalamu amaso remember nti Rama na oli njagala mukirize Rama mulage nti ndi proud kadama Rama remember nti mulage nga naye kwatulaga wano nti ndi proud kadama wasoke na bwase kadama wagenda basaba yali Saudi noko lwa sekadama basakadama ne Buganda noko maonga bakudeportinze no wakadda yero Saudi still era chechimu oyagala kudda oluwa osiwe yogerano oluwa oluwa miezi 3 oyagala kudda wazimbye nyumba naye oli mukwesomera ku buli omu ku buli omu ramalekera ovuma abantu owulira Ovuma, Wendy, Rama. Come out of the yoga go shadow, come out. Wendy, the Plaudica Dama, Linda, look at Auntie Omuko Joko Wakadama, Yambera. Hold it up. Neo Ovuma, no, by some way, in the Plaudica Dama. Ojirabi ya ndi plaudikadama kadama. Ndi plaudikadama kile kitulaga uo ndi plaudikadama Rama kile kitulaga uo kambulage oyasama inyo chumuli mduzi ya azinda inakubaya kweso manga kwa Rama Rama jukila Rama sende zofu na abano wazikuwa abakadama bofu maewakuwa sende zo choka tino lidamla yivira niko bavu mango basu waza uwa video wa janga njogera sogera nababi sogera menda kati Rama kati bibanda ebintu byakwela gabugagga oyomize buli kadde byabera munga ayasamirira kino kiri nazimba nakola ki we applaud kadamas Rama nze bunsondere numbers jam live kwa baka saa ku jam live namba yange tewera e namba yange tewera buli nyumba yo Shalom Oyo mulaga nti ndi proud kadama saka ya demu kutweso meramu sibuli omunti na abereyo na siri na kolachi na giranga ye sibuli yo chimunti na tuchileta mu kamera nsebange Rama njagala mulaga ko kuchenyina wanti atuvuma atumanyira manyira za tulina sente tuli mkuzimba tuzime na famaka nego ja kudayo taliko tumanyira tuvuma roze ndi tulina ye yo ndinge ganyo ya mokusebe ajefe de watu wa Kete watu wafe tuwe Sebo ni proudika dama Yii ya rimu teirozi Nawe brijowe wani sa teirozi Yii yo ni proudika dama Tota mufu mabaka dama Zenjaka la mula kako na Kulejele chila la tota mufu mabaka wano Yii ya rimu teirozi Njaka la mula kako na Rama mula kwenye abantu jewali bazi Ata yani Ato omu Tuageta li yo Rama jatula gambo. Evi awa. Kwa hira ganga Rama. Rama sende makuwa. Fetibati wafo. Nalifu deo dine mbila ga Rama. Neno jango manira manira. Ovuma Rama. Rama. Rama singa na fetu gyanu. Ntufuna sende nga mwewawa wa sende. Senga tuli wala nino kusinga kumu. Atefe singa na fetu wanga webakuwa. Singa tuli wala. Apirede wagirani. Apirede ulisaidichi. Kwa tuli wala nyonga itukuma ina kumaya. Neo gina wazimbe ya kayumba. Inga tuli wala nyonga. Ovuma wala. Nini katefe yone tovuma. Mani chaatu kwa mbilize. Happy lady. Unobaka dama bovuma. Happy lady. Uli saidi hi. Happy lady. Uli saidi. Zeni kadama na yewa ama na kakumye. Kade kubiba kwa atako. Uli omago vererechi mkwa atako. Nikadama. Na olinga gafuwa. Kanto norama ya kuzuma ya tuole chitiwa cha fichu wa kadama. Hila widenti na yese kadama ya. Agizia jenga se kadama afunye kasenda javu wa kadama. Buli muntu wa ineso ngalwachi ya jenga wa kadama. Kati ya piredi na usina. Kwa gira babu meba no. Mwema so. Mwemachi. Mwema. Bari mtaba kwa atako baba vumi. Bani wanye zabi vumo leka baba vumi Bani ya soso kufuma Siye ya soso kufuma
Rama si ya soso kuma bisa dama. Nenda, kwa kadama. Kwa na yenye nisika dama. Singa wade. Nenda. Singa wade. Nenda, singa wade kwa watanga ya hafu. Chandi wade, oh, kikwanga yesi kusika dama. Na yenye nisika dama. Kwa kadama mzambu yane. Eyo receipt, ye yese bimba. Na kigana. Na kusi yena ya soke. Nena abenanga kuma wane kwa kadama. Kwa kadama. Kwa kadama. Kwa kadama. Kwa kadama. Kwa kadama. Kwa Okimaye dikadama ya weza wa ya weza kwa chila mama ole gerogo gutoku kulingange takolio mukadde gwe weso nyo chigambo kadama ogufasi gukulingo omunyo gwo mukaddo ya samiro zunga tana kwa chilama bakadama bakola ki bade njagala kulaga ku kulama ane bakola njagala kulaga ku anulama ndi video ya tane anzanze kanveko tusanze ko bawe mula wa singa made msoro kujena chifana nicho nchiteka onange rama ne mulaga ho kugundi kunyumba jeni mukuzimba made njagala mukera ho lisiki ani abadabu zambu na yenga byange kulaga lisiti zabyo made njagala kulaga lisiti zabyo twageli si namba twagala bajja mu video tetugenda kusondela nyabo namba azimbo tulageko no nyali siti wano tumelewa tuwe gairi ni bakulile numbers wanyonyali siti za nyumba